Jako akawuwo. Okugenda mu consequence yange nina kusoka kusaba DPC. Je buvuddeko omubaka akikirira abantu b'Nakaseke South mu lukiiko olukulu lw'eggwanga Paulson Lutamaguzise Makula yakwatibwa polisi naggalibwa mu kkomera ekitali nga avunaanibwa agwa kunyomola amateeka agasibwawo okwewala ensansana ya COVID-19. Wabula nga wetwogerera omubaka Lutamaguzi yateebwa kyokka okuva we yava mu mbuzi ekoga alojja okutulugunyizibwa kwe yatulugunyizibwamu mu kkomera. Kakati nga namuno sisobola kugira bulungi lwa DPC ogumundu gwe yankuba n'oli omuyambi we DPC gwe bayita Kitako we Nakaseke n'oli omuyambi we gwe bayita Mbabazi we yanninnya nnyo nnyo ng'agenda ngantuga nga bwansika obusajja bwantuga bwansika obusajja ne mugasebo kakati why are you squeezing my private parts. Nangambo jakunda bagwe. Mumbere no Senkagale wa DP Nobati Maunga sinzira kushitebe chechivina chino kulugudo bali ntuma wano mu Kampala. Avumiride ebikolwa byabakuuma dembe byagambye nti byali tebisaanidde kutulugunya mubaka Lutamaguzi. Bagenze ne bagira biwaya ne babigata ku battery ya tractor ne bamutocheringa bubi nnyo. Nolwekyo bwe tugamba nti twagala nkyukakyuka tekitegeeza nti waliwo bwe twakyawa ng'abantu tekitegeeza nti tusiga bukyayi wabula embeera gye twagala ebeere ng'etambulira ku mateeka mu linnya lya Democratic Party njagala kuvumirira nnyo obukambwe poliisi n'amagye. Mawa gamba ntengeri jeyarabye mwaka myufu kechibina cha NRM nga besimbi oba mansensimbi bonga abadipi baina okusomesa abalonzi kubutya bwe baina okusunsula mwabo bwe banawa akalulu kati NGOs nabo balemereddwa n'olwekyo ng'ekibiina twesowoddeyo era kubuli meeting eyabakandidetsi baffe tugenda kubeera n'omusomesa asomesa abalonzi bwe tunaita civic educator ye program eyo kusoka kwegamba abantu bamanye obuyinza bwabwe balabike ne mu ntambula ne mu kwogera bogerenga bananyini nsi. Onera agamba nti akakiiko k'ebyokulonda tekannabawa nsimbi mbonga ab'ebibiina ebirina ababaka mu paalamenti ekizingamizza emirimu gyabwe naye kati myezi mukaaga ebibiina ebina ababaka mu paalamenti ebinafuna ku sente n'olwekyo emirimu gyaffe tugitambuliza ku sente ze tukuŋŋaanya mu bakandidate. Ekirala tulina emikwano DP yaliko mu gavumenti mu nkaaga mu gumu waliwo abagagga be twazimba. Mu bufu bwe bumu DP yanjudde agenda okuvuganya ku bwa road mayor obwa Kampala ng'ono ye Beatrice Timothy Kayanja nga nkwata flag ya DP through trust and justice, truth and justice ngenda kukiikirira DP ngoberera abantu bye baagala okuwuliriza. Kayanja aweze okukolera banna Kampala awatali kusosola mu bantu bonna. N'olwekyo mbasaba n'obuwombeefu bannange mbasaba n'obuwombeefu tukwatire wamu nja kubeera nammwe ate Kampala tujjagiza ewaffe. Bo banna DP abagenda okwesimbawo kkada y'ekibiina nabo batunyonnyodde ebiruubirirwa byabwe. Kubanga waliwo abantu abasinga obungi bwe ndowooza saawa zino kulukajja kusalawo abalaba nti waliwo obwetaavu mu kubakiikirira waliwo ebitateredde mu kubakiikirira. Ebitundu byaffe bw'otunuulira ebbanga ery'emyaka egiyiseeko emyaka etaano ojja kusanga nti tebifiiriddwako era tebisakiddwako. Matia Sekanjako yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television. DP erina abagagga kati nga chairman ono omulabamu ekifaananyi ky'obwavu.